So basimu nabanye mwena tubatumide mwena batulaba ku Soul TV. Nga bulijjo Victor Kateba investor wamwe tutegese omusomo gwa leero gubadde gwa maanyi. Nga twagala kuyigiza abakyala bana batera okusigala awaka osobola kulundira mu garage, osobola kulundira mu boys quarter, mu lujjaawo n'olundirako obumyu, n'olimirako herbs and spices ekitwatumye urban farming. Buli mwezi n'oyingiza obukadde busatu okusinga tata w'abaana akeera buli ssaawa 12 n'agenda kwanako mu ssaawa nnya gw'ekiro. Naye nga gwokolera awafunda, okolera awaka, n'olabirira abaana, emirimu y'awaka n'ogikola yonna ate n'ofuna ekyo bayita ssente. Bwebanga obwavu bukuluma lope okusawa Uganda, olunaku lwaleero abantu bazze, abagenyi bazze. Mwongere okutwegattako mulinnyira Yesu, mulaba kyonna ekigenda mu maaso, products zaffe bazaagadde, abasajja baziguze, abantu batandisa amaduuka, abantu baleeta rosemero, abantu balumya obumyu, twebaza Mukama ngu ssaawa byayogera byonna ebituukiriza. Wanika rosemero agenda njalabe. Rosemero nuwolaba mu nsi yonna amazeemu emyaka essuuka mu 7,000 years. Olunaku Yesu Kristo lyazaalibwa bw'ati abagezigezi kyekintu kye bamutonera ekyakaloosa. Ne tufuna obuzibu abanyaddiini ne bakweka rosemero. Mu Uganda amazeemu emyaka 12. Abamissionaries be bamuleeta ne bayita ne Christmas tree. Bwe bategeera rosemero bw'omuteeka mu caayi, bw'omuteeka mu mmere aziiza omuntu okulwala. Ate bamaze kuzimba amadwaliro ne badda rosemero bamujja mu bantu ne bamukweka. Hello? Rosemero tukolamu ki nga sawo Uganda? 1. Tukolamu amajani. Amajani ga rosemero gazibukula emiswa, gaziiza omuntu okwerabiralabirira, gatta obutwa mu mubiri, gazimba omubiri, omubiri nigulwanisa endwadde. Amajani ga rosemero mugawanike, pure organic rosemero gawanike. Amajani ga rosemero ng'olaba ago ojjako akajiiko kamu kokka, akatono ka 200, akanene ka 5. Ojjako akajiiko kamu n'oteeka mu mata, n'oteeka mu nyama, n'oteeka mu shukaali, n'oteeka mu nakashukaali bw'oba ng'oyagala. Omusajja yenna abadde agoloka ku makya ng'asanyalala, abaana beerabiralabira ne bafuka ku buliri. Omwana n'aba ng'ayeebase n'aloota alumufukira ebikere n'amaliza ng'afuse ku buliri muha amajani ga rosemero. Kubanga olina abaana bafuka ku buliri, twala amajani ga rosemero. Lwaki tuyigiriza Abanyayuganda okulima rosemero? Bw'olima rosemero tumukolamu products eziwera 12, gamba 12. Nga products ezo zonna zirina akatale kwetoolola ensi yonna. So katwalaba ngu Abanyayuganda guno omulembe ogutulimu gwetaaga Abanyayuganda bagenda kulima ekintu nga tukyetaagisa kufuuyira. Tebirya embuzi nga bw'oba omusimbye bw'akwata aba akutte. Gye tuli nga twagala Abanyayuganda bagenda kulima endimiro eyenkana nga tenti. Tenti eno mugiraba egendamu ebiti 450, 450 plants. Tenti mugiraba? So wano osimba futi 2 ku 2, wano osimba 2 ku 3. Rosemero bw'omala okumusimba amala emyezi 7 ku 9. N'osala olusala olusooka osalako obuntu bwe buti. Mubiraba? Ako kunkuwadde ke koolina okusalawo. Bw'omala okumusala oddamu n'olinda emyezi emirala 4, n'oddamu n'osala akati kamu buli mwaka okasala emirundi 3 ku 4. Kisinziira ettaka lyo n'endabirira. Bino bye byokola ki? Wanika ndabe? Buli myezi emeka? Bw'oleeta bino ebibisi tubigula enusu 15,000, ebikalu tubigula 1,000. Akati ka rosemero kamu kokka kawangala emyaka 7 kudda waggulu. Kitegerekese ekyo? Tebamufuuyira
okujja kwosako kijimusa ekyaffe ekimuziiza kulumbibwa obuwuka. Bw'omusimba awaka n'omusimba mu kiveera n'omusimba mu kibaketi n'omusimba ogenda kumusa kumpi n'eddirisa, gamba eddirisa, avaamu pafyumu ekiro, avaamu akawoowo ekiro. Akawoowo kazibukula obwongo bw'omuntu, akawoowo kaziiza abaana abagwa ensimbu, akawoowo kagoba ensira awaka n'ebiyenje awaka. Ndi mukwogera n'abatagenda kumulima kumusupplyinga naye nga kyakulwanisa wa awaka. Omwana bw'akwatibwa malaria ekiro ogenda kusekula ebintu bino obimusiige, tobimuwa n'abinywa. Ate omwana omusota bwe gumuluma, embwa n'emuluma, pusi, manyi pusi eruma? Pusi n'emuluma, ekintu ky'obulabe kyonna kiba kirumye omwana. Ogenda kukwata bino obisekule omuwanywe, ebyoba omaze kukamuulamu obiteeke ku kiwundu, obutwa bwonna busesema bwonna bufuluma mu mubiri. So kati okeetaaga mu lujja lwo mu nnyumba yo ng'ekimuli kakola nga first aid. Bameka ng'okitegedde? Tuyina agula emiti 10 kudda wansi buli kati kaba ka 200, agula emiti 10 kudda waggulu buli kati kaba ka nusu lukumi. Alo, bwe yagenda okusimba Rosemary seedling nga zijja mu Sawo Uganda ku headquarter. Bw'oba osimba mungi, mmotoka yaffe mukuleeta n'omusimba eri. Bakwa rusiti, bakwa n'endagaano. In business. Genda omerise obisimbe, sigenda kubigula kandayire. Bonna bageze ne bakola ebinasale bed eyo mukubo, bwe bampulira ku radio batambuza obunasale bed. Ogenda kubisimba nga toyina license, nga toyina rusiiti, sigenda kubigula. Kubanga nyina kinzimba. Nzimba kilabu, nzimba organization, nzimba society egenda kuwa abantu abalala emirimu. Tosobola gamba ngo abantu bonna bakola kwanya omulundo, tokisobola. Nobanga olina ssente z'obwereere. So mu bantu bonna bali mu Uganda, buli LC twagalawo abantu 36 bokka. Owa 37 buli LC bwe tufuna abantu 36 nga buli family eyingiza emitwalo 3 ogenda kulaba Uganda ekulakulana nebeera nga za North Korea. Naye bonna gamba tubameruse bonna, bana bamerusa ku kubo, ababijja byonna ngenda kumusala ebbeeyi abeere ku 10. Naye ate njagala Rosemary kilo njugule emitwalo 3 enkalu, embisi njugule omutwalo gumu kitundu. Naye mba mmanyi nayo Rosemary yenkana ki? Kyekyoraba yenna agenda okulima Rosemary bakuwandiika n'ojjuza foomu ne bakwa kaadi n'ojja kugula Rosemary. Bweba tulina kituzimba tukizimbire wamu. Ntegeere wano ng'okyo Kyankwanzi enyine y'abali mu 40 bayina buli omu alina ekazi meka. Nkole embalirire ennungi nnoonya akatale China ng'amanyi kiri mu bantu. Mbuzo tulwaki? Abasibe bali aki Kasooli, poliisi eri aki, amagye gali aki, abalwadde bali aki, abaana b'amasomero, university, UN egula ki? Ongamba otya Kasooli wa nusu 3 ate 3 wa 7. Kubanga tuli mafa bwe tubeera organized nga tulina ekitugatta fe abassaako ebbeeyi. Naye buli muntu bw'atunda ebbeeyi ye n'ayagala kwana n'ayagala kunywa kwete bw'atunda ebibira za nematoto n'erudo ate ono buloka gamba wali n'aguzeeko 2 kitegeeza nawe oba ogenda kumusala ebbeeyi. Kubanga buli muntu atunda ebbeeyi ki? Naye banga tulina ekitugavaninga ntugamba Kasooli wa 10 nga ffenna bali mu tusalako n'eddoboozi bamugula. Tubamugula. UN temugula. Kati gwegenda ogula omunyo obulondeero obulunderunde sigenda kubugula. Weewaawo olunaku njagala omye 10 meka?
naye ngula bwaba members ate nga tumanyi oburundirawa oluddawa obeererawa ntegere nga akamyinge nakagula n'emitwalo 8,910 kubanga omuchina ayagala omye 14 buli kamya akagula emitwalo 6 abwagala buli lunaku. Halo naye munagenda numbulundeero nga sibamanyi n'obuleeta ngenda kubugula emitwalo eki nze njogera amazima. Naye bwe tunabeera nga tulina tumanyi Mubende tulina abalimi bameka, Kawempe tulina abalunzi bameka, nimba nga amanyi ekirimu kyalo embalirira ennungi nange gamba lwaki naleeta Rosemary ekyayita lindeeta Rosemary ategeera Rosemary bamukolamu ebintu bingi gamba bingi tumukolamu ka oyiro mukalabye ka oyiro kalabye kola bote engalo labe kali katya kola bote labe buli ngalo z'omukazi yena ategeera alina okuba nga engalo ziweweera. Buli mukazi yena ategeera omuki bw'amala okunaaba alina okubaako bwayesiiga bw'ayingira mu kisenge ne taata w'abaana ngawulira akawuwa akaroosa nagamba naye ng'omaze kunaaba oyingidde obuliro ovamu oyambadde gomosi mu kisenge omusajja talabaako kugulu kokufaanagana kutya gamba taasa amaka. Rosemary tukolamu ebinzaali ku nsi ya Mukama ebinzaali bye bisingayo ebbeeyi kubanga buli famire yenna buli mukazi yenna bw'afumba emmere ayina kakola ki naye kati ekibadde kinduma butaleja mmanyi butaleja mmanyi budunda budakawa babamala okukuba omuceeri abanyakenya bajja ne bagula akakuta k'omuceeri enusu 10 meka kilo 10 ne bakatwala Kenya ne bateekamu chemicals na food color ne bakomayo ebinzaali bya 10 ebya akakuta kaguze mu Uganda 15 akomyeyo ebinzaali akawungeezi nga afuna milioni zimeka famanya Uganda Uganda obwavu bw'oba oyagala gagawala point number 1 okyusa mu ndowooza yo n'otambula n'omulembe n'otegeera omulembe gulagawa n'ogusookayo n'ogukusangayo n'ogujjako sente kati omulembe gwonna gulagawa gulaga bintu ebiri organiki abantu bonna bategedde onusoda wutunywa ono amajani gutukolesa ebizigo ebitukolesa byebyongedde kansa. Buli kyalo kiriko omugwadde wa ulcers, buli kyalo kiriko omugwadde wa kansa biviira wa tunywa soda nga tumanyi soda bamukolamu ki okujjako sawa Uganda yokka onywa soda nga ne bamukolamu nga babireeta mu store ngoberaba n'amaaso on minti obakolamu ki eddagala ly'amannyo ne sweet Pepsi bawe tuyambagane tugenda tukola eddagala ly'amannyo erya spray naye tugenda kwana eddagala ly'amannyo erikola ki mukitegede obuuza omusajja omukulu ng'onu n'omubuuza ngo eddagala ly'osinyisa amannyo buli lunaku walolabyeko kibalukolamu agamba nga talabanko na muddo nenjebaza Mukama muddo gwakolamu eddagala ly'amannyo gonna guugwo bagenda gukukwateko tugwagala buli lunaku twagale omuddo gwa milioni 3 buli lunaku okweddagala ly'amannyo. Abakongo Abachina bagenda ne babikolera eno naye raw material bamugjawa mu nsi zaabwe kyekyala bakulakulana nnyo ku lwa Africa ffe tusigale emabega. So kati njagala abasajja bagenda gula emigabo nga tuzimba factory ekola eddagala ly'amannyo. Kati bw'ogamba emigabo talwakuba mu ngalo kubanga Abanyayuganda abaki bagale bawula tebagale betugatta kyekyola nga Omunyayuganda bw'agagawala bw'akola atya n'abanga alina basi kampani ya basi alina factory y'emigaati alina factory yaki bw'afa ne factory efa kampuni efa anakimanyiko bw'afa ne kampuni ya basi ekola ki kubanga ayagala kikolo naye omuyindi bw'afa Omuchina bw'afa factory eyongera amaanyi. Kanyaga bagenda kugula emigabo tuzimbe ekyuma ekikola eddagala ly'amannyo nibagamba kubanga buli muntu yenna asenya amannyo kubanga oyagala gagawala okola eddagala ly'amannyo lyosookerako. Bameka wagende wasoose n'osenya amannyo ng'ojja
sokulabeyo bameka wagenze kuja bagende chai ya kawa anachitegere kitegezaako eddagala lyamanyi lukola sente okusinga n'amajani eddagala lyamanyi lusinga lukola sente okusinga n'eddagala mu Uganda yonna nze Kateeba yekka bwe naamala okusoma ebintu bino n'abayindi n'abachina ninzija mukono karaji bameka mwamanyi mukono karaji nimpita abaana 18 nga basoma P2 P5 nimbayingiza mu kisenge nimbasomesa okukola ebintu ebyo byonna ku bwerere nze yakikola ku bwerere abaana bamanyi kutabula soda batabula ebizigo batabula perfume za air freshener babitabula nga sikoze eki nintabakwatibwa ttima ekinjogerako nkimanyi bwabo baana banakasi baluwa tugenze ku kirala gamba lavenda yogera nate yogera tumutume yo Katonda bwe katikamala bwe kati bwakwata kwayo munne bwe katikamala tumwa kyonezo kinene tukola mu perfume tukola mu air freshener tukola mu eddagala ly'abaguba ensimbo n'abaguba beddalo ebutabika tukola mu eddagala bw'oba ng'oli wano wanywa olina omwana we yanywako enjaga yanywako nnyo omwenge atambula ng'alimu akazolezoole ogenda kuma omukebe guno gwa V2 bw'oba oli omusajja wanywako omwenge omusajja wanywako enjaga olusole obeera mu motoka n'olaba nge emmotoka egenda Masaka naye emiti n'abantu badduka nga badda Kampala ng'omutwe gulumu oba omwana azuuka ssaawa 8 gw'ekiro agenda kufuka n'omuwulira ali mu sofolia ali mu bikopo maama ekuba olimbuze twalagana amajani lavenda ogenda kugula ensigo zaayo alo oziteeke mu mukebe olimu omukebe ogwo omuti gwa lavenda gwina okubeera mu nnyumba yo mu ddiiro lyo muki akakawoowo oba simba lavenda mwetoloza ennyumba kilo emu ya lavenda tugigula omutwalo gumu embisi enkalu ya mitwalo emeka naye ika yokka eva milioni 12 ika eva milioni 22 ku 30 lavenda gama lavenda ogenda kumusimba awaka kanakawo kazibukula obwongo bano abaana abagwa ensimbo abaana balina ekitambo abaana beerabiralabira bino ebyana ebyazingama ku lw'obwongo lavenda yebakola amakerenda tulina omuti guli gwolaba wala aweeru baguyita strodola yogera gwegunu strodola yewutukana preservatives ezibateeka mu soda gw'oguleka emyaka 2 otandika kujjamu ebikoola bintu tubikola mu oil omuti gumu gukwa ekidomola eki buli mwaka ekidomola kya essential oil wa strodola tukigula milioni 40 abafumba awalagi mwenna ate mu amagezi mu abagayina tugenda kukibayigiriza bw'osimba emiti 20 buli mwaka ofuna milioni eziwera 10 oilo yebakolesa mu kutreatinga mites oilo yebakolesa mu kutta ebiyenje n'ensiri oilo wa strodola yakola nga preservative n'abafumba soda abafumba amajani abakola ebintu ebigenda mu katebe obutonooneka kati ekyo omuyindi kyekiyali yaganira ddala ng'alina okuleeta chemicals kuvawa kyekyolaba ng'omulembe babadde baguwambye omwana waffe bamala okumutikula digula emakerere agende wataata atunde embuzi n'enkoko afune pasipoti agende kunaaza ebinabyo besasulira okugenda okukola obuddu naye nga sente bazijjawa so kati ekiseera kituuse abanyayuganda twebereremu tukole ebintu ebyo tubitwale mu nsi zaabo sente zijje mu Pearl of Africa Katonda yatuwaweza esingayo obulungi kati mugenda kusimba guno omuddo baguyita confre CONFREY gukulira emyezi emeka naye ate okusala buli weeks 2 okusala nga gumera buli wali
omusana gutuuka ekiseera ne gwaka nnyo bwe gumala okwaka emidde emirala neekola ki kati abeera n'obumyu ate otandika kuba nga tolina kyakukwaki so kati tukuyigiriza guno omuddo bw'omala ogusimba ogusala n'ogutereka kati omusana bwe gwaka nnyo guno omuddo gwe gutukuyigiriza okukola pellets okukola bagiya z'obumyu n'embuzi n'ente katonda gamba katonda tasobola kukutondera mu Africa ate eddagala erukuwonya n'alitondera Germany n'abayire n'abaki lili wano mu Africa eddagala eruwonya omuddugavu libeera liddugavu lya wano anakitegedde yekubira engero z'amanyi bakabitegeera kati tulina stevia shukaali w'obutonde abalwadde ba pressure abalwadde ba ulcers meketako shukaali gamba shukaali wa butonde akola okusinga shukaali wa bulijjo emirundi 15 abalwadde ba sinuses abalwadde mbogera balala abasajja bali bw'atandika olugendo okuva n'okutuuka wali nga ameketaki kaseke kaki okusingira ddala bano abalina ekibayita halaje okitegedde efumbi enkuba bwekukuba amalaka negakola katya kati kino kyekyosekula n'oteekamu busera naye tukolamu eddagala eri tutadde mu majaani gano ago bayita rosemary tea mix bw'oba otera kuziira oyina ulcers oyina bayita bw'onywa enkuba bwekukuba eggulu bwe lifuuka nawe ofuuka n'eggulu enkuba bwetonya twalagana amajaani ga 15 teeka mu mazzi agooza teekamu kasukali onywe togenda kwejjusa aliwo ekirungo ekibayita kammamayiro oyogere ekigambo ekyo kiwandiike ekirungo ekyo kikenenula obutwa kikola nga magneeti kiziiza kansa alo bameganga okitegere genda okisomawo ku neeti kati ekirungo ekyo tukikubira mu kawunga kano nga bw'oli akawunga kano n'obukaba kalimu obusitirisitiri waya n'obuntu obulala ekirungo kiri kikamula obuntu buli n'omaliza ng'okoze ki ng'obufulumye gye tuli akawunga kano ka 25 ababanga bakeetaaze kakulya kakugoya ka 25 ate kano leero bagenda kwawera meka kilo 5 twalira ku mutwalo kilo 10 twalira ku mitwalo 2 genda okagweyeko leero okalyeko n'abaana bakalyeko ogenda kutunyumiza kati nyagala mulabe ekigenda mu maaso wano mulaba kweri olowooza haliwo obunyumumeka wano haliwo obunyumumeka laba soka laba emaali eri kabeji w'obwerere namujja wali ayibatikulira emmere kabeji w'obwe soka labe tulunda omnyu sigulanga kwembeera n'olunaku nno abasajja tulina abanyayuganda abasingirako ddala tebaagala abanyayuganda baagala okubafunamu mbadde enzimbe kino emyaka 7 naye buli musajja yenna ajja ku kateeba abazze kumbaza kyanzijjako abazze kumbaza anfuniramuwa siraba wakazze kunzimba ndayira katonda buli muntu yenna beera nga mbaza kati bwenzizo wakateeba kiki kimujjako kiki kimutwalako kiki kimuleetera kiki arunda yagala gagawala atandika mpala n'arunda obumyu otandika n'obumyu ate okola oda yabo leero tusooka ntubugema ntubukutendekera mu wiiki erwa n'oleeta balasi nebakuha obumyu obwo ng'amaze okubugema amaze okubukuba empiso nga tebugenda kulwalalwala akamyu buli mwezi kazaala kituufu oba si kituufu abayogera mu kituufu waniko omukono mukiraba akamyu gamba akamyu kazaala abaana 4 5 8 9 10 oba kituufu si kituufu akamyu kalya kalanda rugo kalya olumbugo oluto kalya mukasa kalya ebikola bya kabeji kalya biki byonna bituufu oba si bituufu ebikola bya kabeji babitundawa babisuula kitegeeza omusajja n'omukyala ng'ogenda kulunda omunyubu kunyumire olina okubeera kumpi n'etawuni buli kamyu tukagula emitwalo 3 kudda waggulu abuguza wanu alo kenesi atabuguza wanu
agenze n'abugula mu kyalo tubabugema bwine buwuka bwine bugenge bwa mitwalo emeka. So abalabe baffe mwenna ku Salt TV oba Salt Media tubasamu ekitiibwa amanyanga bulijjo Investor Victor Kateeba. Twebaza Mukama ku Women's Day tutegese omusomo nga tuyigiriza abakyala nga basobola kulimira abafunda, basobola kulunda abafunda ate ne bafunamu ku ssente. Omusomo gubadde gw'amaanyi, abantu bagadde esawo Uganda. Oyo yenna ng'otwetaaze kuba ku namba y'essimu eno eri 0786 233 505. Enda eri 0705 5 10 9. Twera programu zaffe zonna oyagala kola emisomo yaffe tubikola tya jangu ku Facebook page yaffe samu ekigambo sawo SAO Uganda obagenda ku YouTube page yaffe samu ekigambo sawo SAO Uganda official. Ogenda kola emisomo yaffe yonna ogenda kubanga otugoberera tubagaliza obuwanguzi bwangu obwavu bukuluma bulope ku sawo Uganda yugokwana esawo Uganda buli Monday tubategekedde omusomo kuva Addition Center yaffe omusomo gwa bwerere yugokulunda omyu yugokulima rozimero sawo Uganda yebugula nebugattako omutindo abantu bafuna ku sente mukaba bampero mukisa mukaba bampero sente la yebutukola byonna abantu bagadde sawo Uganda.